yatukozeko obuzibu tetunalaba kintu kyonna kigenda mu maaso. Ennyumba bongera kumenya naye tetulaba kigenda mu maaso tebatunyonyola. Ennyumba zonna bongera bamenya naye tetufunayo solution yonna kutuga nti tumenya bwe tuti kino kyekiddako abakulu batwebalamye abakesisi tebaliiwo bonna bakoze kasasiro yatukubye kino kyalo kirala bakiyita Lusanja. Abatumenye babali abatulumbaganye bakiteetika ne bagira ebintu byabwe ne babiyiwa. Twabagamba dda ebisasiro babijjewo ne bagaana. Kiteetika yeri gye baagula babiye bikubye ewaffe ate tebatufaako. Tetulina we tusula, nze zange zonna zizo bazimenye zaawedde. Tetulina we twebaka tubonaabona bonyi wadde okutuleetera emmere teri wadde okuva ku makya kuva gyonna basirise. Tuli wano tetulina gye twali. Eyo fazi gye twajje Mulambo ejjaffe teginnalabika. Anti kati awo twajjeyo Mirambo ebiri. Ejjaffe teginnalabika. Anti kati mwagala kulaba olinayo abantu bameka eyo? Babaddeyo abantu 4. Omwana bebi kali mu saizi myaka 7 akeddeko nekagenda okuzanya. Taata yabadde akedde genda abaana abalenzi ababiri babadde bakoze ebibuuzo Friday kati nga balinayo kuza eddala enkya wiiki ejja babadde alinayo naye babadde beebasa kati baganda baabwe ne taata bo basima naye ababiriko bafudde 'Ina abaana baabwe balwali ne bakazi baabwe tetunafuna solution yonna wadde okuyambibwa batuvuruga buvuluzi n'Erias bwe yaze wano tetuna kye twafunye solution. Tebana kye bagamba nti azeeyo mu office nti atusindikidde ku mmere ku mifaiso ku bulangiti tugenda kwebika kyenkuba yinejja kati enkuba ejja bagenda kwebika tugenda sulawa tebana tuletera tenti bawoza go home tugenda kubeerawa wano balabawo ennyumba zaffe zizo go home abatumenye bawereze zitenti bwe tugira tubeera batuleetera emmere ebyokulya abantu baffe babeere safe. Nze Ssenga oba John bona agenda ayogera ndi wa mu Lusanja okitegedde wano Budusi naye bali awo batukuma kwa 10 basirikidde mu office zaffe tuddewa ng'ate kesisi yatulumbye wali kesisi yatulumbye kawali yakitoti babali wali wa Kiteezi eno Lusanja ebintu byabwe biwantukayiri ne bijja bitugwira kati ffe tukole ki ate nga tebatuwadde buyambi kutuyamba kitegedde. Nze nyina omukazi nyina abaana bonna bammanyi okitegedde ndi mutuuze ennyumba zange ezo zakubiddwa zonna emirambo egimu gikyalemeddeyo jiija batudagana tuka atatemberayo kubagobaganya anti okutugobaganya kuno kwe kutuga lwaki batugobaganye batufunidewo wokulaga tulina kubeera wano home yaffe kati afanda ngane mu go home yange yiri wali oluzungu saabusoma
agamba muyugo home eriho eyange tagiraba weeriwe bajje bamenye kati yampe home jangambye antwale mu makage jabangabira yaveho nze mbere wenteko family yange alebe nga nakomawo wano my home is there down there second sagala kutusumbwa batukwata bulungi batuyambe batuvude bude kubanga bamanye bantu bameka bamenyesaho batufeko batuteeka kubanga tetuli bangi abakosedwe njegeyo batuli 10 batubale batune batufunira kyentegeeza okiragede abakubiddwa ennyumba zaabwe abamenyeddwa ebintu byange abapangisa bange bonna bamenyeddwa babonabona bali awo ennyumba zaabwe badde z'abapangisa bali mu kubonabona bonna balina abakazi balina abaana bayambe okitegedde babale abantu badde bameka babafunire ebyokwebika baleete emmere nga bwe bakola ebiddako nze Ssengo oba John Born Again ayagala okwesimba ku bakansala ku kyalo kino. What has been put in place in terms of the operation is we are looking at now assessment of the damage that has been done, the number of families that are affected. What we have as preliminary is about 2,000 so far people affected, and we are however planning for about 1,000. That is for the tent that has been set up by Uganda Red Cross, working closely with the Office of the Prime Minister. And like my colleague has said, the Office of the Prime Minister has delivered food to assist with feeding the persons who are affected. And but the most important thing that is being done right now is assessing the magnitude of damage, how many people are missing, how many families are affected, how many in terms of households. We are trying to see registering. By the registration is going on by the area local leaders of Lusanja village. There are 2 villages that were most affected in this, and there is Lusanja village, which is on this side, and then the other side there is Kitetika village. And we want to know, first of all, how many people are missing and how many people are dead. The preliminary we have right now, about an hour ago, is that we have lost about 18. That is from the bodies that have been retrieved from under the garbage. And about 14 were rescued alive. That was yesterday. There was a meeting that was chaired this morning by General Katumbo Wamala, the minister in charge of the Minister for Works on behalf of government. And he has announced that we are now transitioning into recovery. What was being done most of yesterday was to try and rescue people who are alive. But after now about how many hours? 20 hours or so since the incident, you begin to lose hope of finding people who are alive under the rubble. Compensating the families, that cannot be done, that cannot be announced immediately, because you have to first assess how many families have been affected, what type of damage has been done to the houses of the affected. There are some houses that were destroyed completely razed to the ground. You can't even recover anything. There are those which are partially destroyed. So that assessment is going to inform a lot of the actions by government, including on whether and how the compensation will be decided. But that is for government at a higher level to take a decision on. Responses zemu olunaku lwa leero okuva ku macha teams zikola weewaawo nga bongera okuyikula ettaka okusobola okulaba nga weewaawo oba waliyo abantu abakyali wansi ng'emirambo gyabwe giggyibwayo ate gisobole okuziikibwa oba okukwasibwa ab'enganda zaabwe. Naye era nga kaweefube akyagenda mu maaso. Twataddewo tents wano okusobola okulaba nga abantu abatalina waakusula beebaka. Ate era tukolagana wamu ne structures eza gavumenti n'abakulembeze mu kitundu kino okwogerezeganya n'abantu abamu abakyali wansi eyo nga ebitundu byabwe birina ennyanfa. Kiraga nti essaawa yonna ekizibu kisobola okuddamu, so bajja kuvaayo basobole okudda mu tents wano. Gavumenti egenda kubayambako kulaba nga basengukira mu bitundu bino bye tutaddewo paka nga babafunidde long term solution. Ekirala kye tuli okukola
kuteekawo ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo ng'emmere nga ebyokwebika, obutimba bw'ensiri, amazzi amayonjo, zikaabuyonjo. Wano mu kifo gavumenti kyetuwadde okulaba ng'abantu bagira bawumulirawo. Kino Kiteezi Church of Uganda Primary School kiri gazetted okulaba nga kyakomodatinga abantu bano. Fenga Red Cross sofa tulina tents 5 nga buli tenti esobola okwakomodatinga abantu 200 be bantu 1,000 okusobola okulaba nga tubabudamya mu bbanga eggere gavumenti lyeneeba etaddewo. Simanyi oba waliyo ekirala.